ko okwera rokoka kubatalondola olokulemwa okukwatagana nakachiko kebyokulonda kusongeza talizimu mugwanga ebintu bingi bibaze bazula mu mulimu gwabwe ogwokulondola okulonda ngera babitusa buterevu eri ebitongole oba abantu bebibera bikwatako obuterevu nga nomukulembeze ogwanga mu mutwalide no mwaka guno bano bali kensonga satu zebagala omukulembeze aveyo atangaze ngebule emyaka ebiri tukiro boxi okulonda ensasanya ya sente byokulonda era n'obuli bwenguzi obuli mu kulonda tuze nga tuwulira ng'enkalala zino bazeemu ulugunyako nti mulimu abalonzi ab'empewo era ensonga eyokusatu y'ensonga ekwatagana ku mivuyo egize gibeera mu kulonda. Ensangi zino kati akalulu kumpi kafuuka kakugula ng'era abantu bangi balimu okuyitamu ku bifo by'obukulembeze eby'enjawulo olw'okubulwa ensimbi ze bawa abalonzi. Okusinziira ku Kaheru n'omukulembeze eggwanga ekintu kino akyenyigiramu buterevu. Omutima ogwavaayo gwali gubodalinga ku kugulirira abalonzi basobole okulonda bakandidate oba kandidate ow'ekibiina kya NRM mu by-election yeeyo eyaliwo erukunjiri omuwendo ogwakozesebwa naddala mukuba campaign gwali munene nnyo. Emisango mingi ejatwalibwa mu kkooti olw'ababaka okugulira abalonzi era abamu ne gibasinga. Ezimu ku nsonga abalamuzi ku basinziro gw'oba abamu ku babaka mu paalamenti mwalimu okugulira abalonzi okozesa enkalala ezitali nnambulukufu eri akakiiko k'ebyokulonda nga bino bo abaseddu bagamba nti singa wateekebwawo etteeka oba ebbago erinza okukugira abamu ku bakozesa ensimbi mu kulonda kyandiyambako okumalawo obuvuyo nga buno. Tuwadde omukulembeze w'eggwanga nti asagike etteeka erikola ku nsaasaanya ya ssente mu nnaku ez'okulonda oba kye twandiyise mu foot campaign finance bill ewa amagezi oba eteekako amateeka nga ssente bwe zirina okukozesebwamu era omuntu ayeesimbyewo sente zaino okukozesa. Mu bbaga eryo bano tebakoma ku bantu sekinnoomu abeesimbawo naye n'akakiiko k'ebyokulonda nako bagamba nti kongere okukozesa tekinologiya kisobozese okukendeeza ensimbi ennyingi ezisibwa mu kalulu mu biseera ebyokulonda. Mu mawanga amalala tekyali kukozesa nnyo emiwendo gya ba representatives oba mu parliaments oba mu councils bagenda bagisala kikendeeze ensaasaanya ya ssente mu byokulonda era ne mu public administration. Naye ate wano kyennyamiza okulaba nti ate ffe tugezaako nnyo okwongera omuwendo gwa ssente so nga ate ekonomi yaffe naye si yeeyo eri awo ennungi ennyo. Omukwanaganya w'ekibiina kino Crispin Kaheru atutegezeza nti ng'oggyeeko ensimbi enkalala z'abalonzi nazo zaavaako nnyo emivuyo okukulonda nga wanaasabye wabeewo okusomesa abantu ku byokulonda ng'obudde bukyali waleme kuddawo mbeera eyaliwo. Era tusaba nti omukulembeze w'eggwanga ateekemu amaanyi okusapootinga enkalala z'abalonzi ennungi ezitalinaamu balonzi b'empewo nga awagira akakiiko k'ebyokulonda ne NIRA National Identification and Registration Authority okukolera awamu. Obuvuyo mu kulonda Kaheru agamba nti gavumenti ezzeewo eky'abantu okukubaganya ebirowoozo mu ngeri y'ebimeeza ebyaliwo abantu bongere okumanya amateeka n'okukubaganya ebirowoozo ku nsonga naddala ezikwatagana ku kulonda newankubadde nga emyaka ebiri kkooti mu yaweera gavumenti okuvaayo n'ennongoosereza mu byokulonda jaggwako dda na kati tewali gavumenti kyeyali ekoze ku kusalawo kwa kkooti ku nsonga eyo. Sabiiti ewedde sipiika yayita minisita w'ensonga za ssemateeka annyonnyole wawe batuuse ku kuleeta ebbago ku nsonga eno kyokka Kaheru atutegeezezza nti kino bwe kinaaba kiremye agenda kukwatagana n'ababaka baleete kye bayita private members bill oboolyawo kinaasoboka okuleeta ebbago lino. Kakati y'ensonga lwaki tutandise okukwatagana ne ba private members bill ne ba private members mu parliament mikwano gyaffe nga tulaba bwe baba basobola okutwala mu maaso bills zino ze twamala dda okuwandiika nga private members.
nga tukomekereza omwaka 2018 akachiko ke byokulonda kafulumya enteekateeka yako nga twetekerateekera akalulu ka 2021 era ng'obuwumbi 9 bwe bugenda okukozesebwa. Mark Jackson Kasule, BBS Telefina, Gambuzi.